Mwebale kwekuumira ku Ugandan lifestyle. Amanya nze Sega wa Mulishi. Nateera twakimye mwannyinaffe okuviira ddala kusewe ky'ennyonyi entebe okumutuusiza ddala ebbombo gye yabadde alaga. Ono nno yali yaleka abaana be era nga beerabirira bokka na bokka. Bwe tutyo twasobodde okuba nga tumutuusa ewaka. Yabadde ava mu ggwanga erya Saudi Arabia. Era alina emboozi ennyuvu ku ebyo bye yalabyeyo ne bye yayizeeyo. Mwattu yakatuteme n'atugamba nze ekyeyo yafuuka maama, yafuuka taata era ssaawa yonna ngenda kubeera nga nzirayo kubanga nina okukolerera abaana bange. Kale nammwe mwenna mwenna abateekateeka okukomawo okuva mu ggwanga oba mu mawanga ag'enjawulo tusobola okubanga tubatambuza okutuukira ddala yonna gye munaaba mulaga mu pulogulaamu yaffe olugendo lw'ekyeyo. Twakomyewo mu nkuba mpya era tugenda kuddiramu ddala okutambuza bankuba kyeyo. Kale bookinga kati tusobole okutambuza. Nagamba eno offer eri wano wokka ku lifestyle media. Mbagala nnyo. Atinga mubwana bonna isho inettima sikunze sikutaatawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Naye bano oli abadde angwambulago kuntu banfiireko. Aisha wallahi inettima. Kati ntadu kuyingire muna kati ogenda ku sagala kivamu. Aha, ayasali ensawo mmose. Lifestyle amanyi anze sigaba mulishiti mwebale kulaba kosano okugoberera embozo nazi tuwetwateredde 0709 9852 goyo nawe nali eyo ye namba joyitako mwegala okujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers naye zibeera ku stage ki zisobola okujjanjabibwa nzogenda kumpali abwerera abantu bajja labira kunze oyina ulcers nina alusa kati waliwo erya ulcers waliwo n'eri okusala omubiri n'olubuto kati gwe kikyo weetaaga mpa lya ulcers olubuto terunnuma terukuluma lubeereko lubeereko kasate buuza kubakulaba banno bankuba kyeyoboleseyo manange manange mbabuuzaako mwenna abaana abali e Saudi Arabia temumanyize embeera y'omukamooli ze mbalabira mukamooli naye gwe obadde mugoberezi wa lifestyle atinakujjawa nze mbeera mukamooli ekikulu naawe emyaka egyange tegigenda genda n'emulisa eri nze nanzenna maama ndaba abantu abakusinga n'obukulu nga bali ku TikTok munnange nga banina ensonyi ate era nze omumanyize ntya nze ntya ebintu bwe bityo olaba nti emmotoka ng'edduka nti okusala ekkubo
Nzolaba oyo mugalu oyo mugamba nti mugalu mwanyinaze mwanyinaze. Kusala kubo nze ntya. Kati abaana ani abayigirizo kusala ekkubo. Nze ntya okusala ekkubo. Nali lubuto lwono. Emmotoka yali enzitidde awo kwabiri. Nga kikyokya. Ate nno munnayo omutima gwange oba ki? Gwekanga nnyo. Olubuto na, yali entomeddere nkya n'enzaala. Ekituufu wali lubuto. Era nange olulye we nabeereranga olubuto nga lunene nga nange nga nkulaba ono ky'ogamba omuzalidde bweru nga ndaba ebbanga lye wakamala ye ate ye muto ye nange musanze wano tetuzze ffenna tuzze ffenna nange musanze wano kati ewaka tewali ki kubo kubo musanze wano nanyanyi ekyeyo obadde mu ggwanga ki nze mbadde mu Saudi Arabia ekitundu bayitayo bisha mane bisha wasisa abantu obisha nange wanyumira bisha bisho bamaze emyaka emeka maze emyaka esatu madde manyo omuntu ogende bweru kwetaasa mwaka gumu nono nyawo excuse nosobola okudde Uganda ngo ina kufunye kisoboka kisoboka nina kisoboka nayo ogende bweru muri sidi kwa kugenda kukera kufunirawo kyogenda kola kufunirawo bameka abana bakugamba nakakuba ekyeye emirundi wejit kati by the way oyomu kwabo boziza bambi bambi nekirala webale nyowe badda kuba na mutima mulungi nolumirirwa banku bakyeye okay atera nabagambye nembagamba by the way mbadde sagala kufe singa nze nkikugambe nga njagala bo bakole ki bakikwegambira ne bagamba kijjala bika bubi bambi gwe mutugambire bambi bakama babwe baba deportings mbunga tete bayombaganye nabo omu abadde azeeyo gwa kubiri abalalanga gwe gusooka emyezi ebiri ebiri gye bamazeeyo babakama babwe ne babatikka baba wadde buwitikiti ne baba gamba mukomeewo period baba wadde buwitikiti bwe kisoo kijjeewa bannange ekikola ki ekigamba kambogerezeeko ne sisiga wamulaba oba anasobola obbaleeta kale wamma omutima gukulumanga olaba banno akomyewo tayina yadde n'ekikumi ate sente zine zisooka zimaze tusooka okusindika sijja kwogerera wale zange nina ekyankyayisa tata abaana bange nyenyenyenyenyenyo kumusindikira sente za first ntikola kino ne kino ekyakunyiza se ekyakukyayisa namukyawane ku mutima gwange era sigenda kale ekyanyiza sente tekwawulanga na muntu ekyo soko kisazeemu kubanga ekyawula njagala ompolereze wama kiki ekyawula n'omuntu ne sente mbuuzizza naawe kiki ekyawulaganya abantu abali awamu kale newe kuba nti temuli wamu naye nga kale nakwazika ate kiki kati ate anti nsobola okuwola essaati empale weebityo naye ate waliwo omuntu nga mwafuuka kitole muli muntu omu nga sente tezisobola bbaawula kuba woligwa waligwa ekyo sooka okisazeemu nga tuli wano nkisazizzamu naye siweyaligwa wandi balala be baligwawo nze sijja ggwawo kale ndabya omwana nga akusanyukira nnyonyonyi wamuleka wa bbanga kyoyo asanyuse akunywezezza n'atandika okutugaana wankubadde tabadde na maanyi hano namuleka kangambe lwe nagenda wali wayisewo ewiiki nga tumaze birthday ey'emyaka etaano etaano hano wali etaano hano wali yaliwa mulekeeyo naawe eri mukamoniberayo maama wangambe tubeera ku TikTok ebigambo bya ku TikTok ngenda ba abaana banyumira nobako boyiga abaana ba by the way mulimu abaana abakola ebintu content waabwe mulungi ne mulimu ebintu ebyokuyiga bibaako bingi ate togambanga nti omuntu simwagala gwe mulabe ojafunamu ekyamakulu nina ekigambo kimu kyenjagala ogambe banno njagala obangambire bawobere ekyokulabirako nti omuntu okuba ekyeyo kikube rumu odde okole ebibyo teri kuddayo Chikuberumu ekyo baana. Sente baana eri tugenda kunoonya. Kati gwe oba wagabaddeyo nga gwe togenda kuddayo. Nze nzirayo kati lwaki. Omuntu omu olabye ku baana b'omboddeyo. Babo gwe bakuumye. Katonda y'abakuuma. Good. Kuba ne bwe mbaawo si omugaso nina mutono nnyo. Maama nawe n'ebigambo ebimu by'oyogera. Gamba omugaso guba munene omwana 10 ku 10 empisa zatwala z'abazadde. Naye oba okula n'omwana ng'omubuulirira ebirungi ng'oyagala kola ekirungi n'oba naye okuva mu buto
na yo mwana natuka nakole kintu kyotaga nakai kai kale mwana no kumtima gwange ngecho kinyize ngamba desagala akole kintu ekyo mpulira kintu sizza bubi ne chikunyiga nenga amubuliranga ebirungi kati ya omuntu abana bonna tubasabire sale wa mukama abawe bakole ebirungi omanyi olaba no katonda agamba no kumutia mala kumusa abo mutima gogo nti nsaba katonda mutima gwango gulunga myegubenga kukutia kati no amanya gensanze waneno ganchima mba mutabani mbachi wani choyagala chonna chobera nzikirizibwa no sura wenjagala oba wali bano baba batobange chonna choyagala wano chokola tuinawo sali tuinawo tamali tuinawo sentongo ntongo ninakabuko nchima yawamba katika kati bako bakabowereza banobole seyeyo banange joani wonola baka bakaita kiripu eno video banaye joani wonola bakiripu eno joani kawala I'm missing you. Ijuwaka batomo missing amangu wako. Atemba demo nyumba ye mwakola. Uliyo mwali. Waveno ngo mumanyi. Naveno nga mumanyi. Nilani mkwano gwangu mlaba mitani na weda. Wentu ngamu. Munyakole. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Batumideko nyo bambi ba. Bakwano bangi bayizawe bakwano bangi nenze ndi mukuru kubba naye bogera kale munyumya na bebyaki ebyamakuru obebye ekikuru kale no labanga ayogere kintu ekitegerekeka no gamba kale teyandi yogedde ekyo naye yakyogedde bambi mbagala nnyo tulaba abantu abasinga obungi babeerawo ne beesunga ekisiibo. Ekisiibo kinaatera okutuuka, mulimu akasente, N'ovaayo ng'ekisiibo kinaatera okutuuka. Mu kisiibo. Mu kisiibo gw'okimanyi nti ne sweeti tamukuwa. Ne kuyidinga eyo n'omukolera manzani n'ogimala otakuwa switi mwana akaba obit nti olyeko ng'ate asiba. Naye ate nawe oli musiraamu. Oba ndi musiraamu ye tebimukwatako. Anti kati switi bamuwa baana bato kati oba oyagala switi wati naye womumpa mugaana. Kati switi oba omwagazaaki. Ebanga gift kale nze nkitwala womumpa nga kyekirabo kyompadde nze nkitwala. Kati ekisiibo bw'otyo okivuduse olw'okwata osuubirayo kasente. Nali namugamba nte mu January. Nangamba ye. Kati nabuzabuze era abadde ayagala kunta after la manzani naye office bambi ne bamugamba mukole ekimuta agenda awummulemu ng'omuntu. Bambi abaana baffe tuba tubaagala. N'obulwadde nkugambye nina wano wallayi wannuma. Ewa wano. Ewantu wano. Ezo arusaz. Arusa soko omuleke nze arusa tannuma wano. Wanuma nga sina bwenyinza kunyonyola kino. Obuyina bi wasika oba Rolex nebi. Gambi oba Rolex simanyi. Kati bwe kiba kukolola wano tuvaawo fenawo ne nkolola naye ng'ekifuba kikulu kimaze emyaka esatu emabega. Nenga mbadde sikola ate nga sikiwulira. Kati awo wentandika kukolola mba ntandise. Ng'olabi. Oba kiro nkeesa ntunula nga nkolola bukolozi. Bakukebera koko. Omuwalabu yakutegeerera. Ankebereki. Bwakutwala mu ddwaliro ng'agamba dokitoolo. Dokita. Dokitoro. Bamu ita dokitoro. Agamba. Hey. Dokitoro. Oyo Sharifa gola banywa nye tanga uzo. Sharifa anywa tanga uzo. Zezi mulu waziza wantu wawo. Obo no mukolotia. Namuwe yobu kerenda. Ya mulagira chaino kukoli. Atoba manyi. Katika akati. Ekyamazima abantu baneno balungi nyera babezeza obanyinaffe mu kubawa emirimu n'ebirala kirungi kiggwe ky'osinza obafunamu era ky'osinza obalabamu awe naffe tuyina obunafu bwaffe ngaffe era tusaba mukama fenda tuli bitonde naye nabo bayina obunafu bwabwe ate bo obunafu bwabwe tebandi bulaze nnyo mu mbeera bweti Nabi Muhammad ya gamba sallallahu alayhi wa sallam. Tewese mbelezanga mukozi waka. Nga togenda muwa
kikusingako. Kuba ye nabbi yagamba bw'oba n'omukozi au sigalo. Gw'olina okuwa ekisinga. Kale ebyo byawandiikibwa. Naye tuli ku bulamu bwansi twogera bisoboka. Nedda tekisoboka. Naye bano basufu. Nekwota nekuleme okutuukiriza. Ogamba otya munnombu nno. N'oleeta omugaati, omugaati bino ebyangwe bye Uganda. Omugaati omutali. N'ogwo omugaati guveeko mu Bawalabu kikola ky'amaanyi. N'ogukweka kati kangubbe. Ani agukupa? Kati wewe kugwa mungobo omugaati n'oswala. Nswalira wa. Amayumba gaba abasajja gabeera mu kamera. Nze mwaba Bawalabu siswala. Siswala nze mbibba. Kati olongo oguyo ogukweka wa. Weyo watali gomeze ndo guteka mu gomeze. Ziri ensawo zibadde wuwo. Kuba kwa neno mungalo. Kati kakati. Nemele baji kugira. Alhamdulillah. Mulimu obunafu bwabwe. Mulimu amakama nafu mubimu. Nebimu bambi. Ndia. Nnywa. Nebaka. Nkola emirimu gyange mu budde bwange. Webaka kinga ne ku mulano gw'ekiro obeera online. Baba bantuma. Ah. Mba ku byange. Si bwe kiri. Awo mba nebaza. Wi-Fi tebaji kumma. Ebyo byo sirikako. Awolwana n'omuntu. Bajinzijako yange yajaja wange nagenda naye Saudi. Ningo bade tovaako. Obutavaako. Embeera otekawo embeera. Otya. Kati nange we munzijako Wi-Fi sijja bakolera mirimu. Ne Wi-Fi ye yakutwala oba kukola kwe kwa kutwala. Ati kati awunaye ne babukutulugunja babatu. Mujijeko. Ekangende ne bakende mu ana mafi sogo. Chichi obo genze sogo la mwenge. Sogo liko kole ya mwili. Ana mafi sogo. Ok. Olina sogo. Mbasi ijia kola kubanga laba. Yobo butufu Wi-Fi yeyo yetu besa besa. Mwini mnyumba manyimu oluwalabu. Sina che manyimu na angi. Ati vyo gede vya ulimichi. Gwagama to manyiru walabu. Njo gede. Ogambi. Ana mafi sogo. Ati vyo vyo. Ebya mirimu. Naye olw'emboozi nga bwe tuli wano bambi sirumanyi. Era olaba tuwulidde essanyu batutuuse ku kisaawe entebe. Tuwulidde essanyu nga tulinga abazungu. Tosobola mmanya Luwalabu olw'ensonga bwe temukkirizibwa kuliraana babbaba n'abatabani abo mbu si kirungi. Si kirungi naye. Aisha kwata olweyoyera olugya yangu. Si kirungi naye. Yala. Nange sebo sigenda. Otuuka okkoma we Uganda. Waliwo okutaataganyizibwa okubeera waawo. Abaana balabule ku nsonga eyo. Omuwalabu omukola etya ng'ogenda okudda nze ekyo ky'ekizibu ekikyasinze okunnuma. Mbadde nsuubira tiketi y'olufuluma bagikuwa lwaki baluwaawo sometimes. Akulumya. Ayina obuyinza mnakulumya ayina obuyinza. Okima tiketi yange oba efulumye gimpe. Njirabeko. Nde mukaka mumwekyo. Okay. Neno olinda kusaawa wallahi. Kusaawa nti ogenda meka. After magharibi. After magharibi kati bwe buti magharibi yawedde dde kati eneyingiddewo. Ajaji kuwanga kutusiza kuchisawe. Hata ndiko kupakwa yalla yalla yogo gamba. Yalla yalla. Tokaba nekarisimu. Ayaka rovengo ulijo wazi. Mtia katonda wangi. Jo. Mpale eno najamba lide kubiku kujo. Eno nawe mpale li kubiku kujo. Najichusiza. Najichusiza nga ni kuchisawe. None mpale bajamba li kubiku kujo. Baji gabi la jagala. Najichusiza kuchisawe. Na yenga nsongachi. Yalla. Yara zibadde zikuba. Yalla. Sharifa. Wem. Yalla yalla yalla. Nabadde ka TikTok kange. Abaana bali mukusammula muziki. Bali kubibya si kusammula. Nanga abaana, mwana ali awo bannange simumanyo bakadama wawo. Oli omwana azina. Bannange. Obo gamba gundi. Abaana bane emyaka emito mwana muwala. Emyaka gino myaka 2018. Abaana banya katemba bannange. Abaana munyu bana batubesa besa kubira. Omwana nasammula. Kwali kuchi. Natekero natekeri gwengonyumirwa. Mu kifo kyo kujja ennyonyege nakuleka. Ati yangambye bangambye sawa meka.
after magharibi kati yazze ku mwenda tannaje tiketi tannajayo covid byona tannabijayo obwedda ali ku milimu je mirala kati nga tugenda genda mweze sawa tandiko genda buli wamunga tugenda tujayo buli kimuje ya kisa mundoza baba tyo bitereka kujja bibba tubabba byakulya nejukiro dayo nzira yo ate agenda kwa kyuse kiyumba wenzira wa mama wa nibagama ndisi kirungi nyo kukudamu kanzire wo nekina nekino nacho si kirungi ogendera okugwira omwalabu omupya gwotamanyi mbera nga wakolako era nawo ddayo no kati ono akomye wa gambia badde agudde wa mulala omulale yakomye wejjo ne yakomye wejjo ne yabadde yazze wa mulala yamaze yo omwezi gumu amazima ijjo babadde ka abawala mukaga nga bonna bamaze yo emyezi abasatu nga ba baamala ne baddayo tebali mabijja ebijja tuleeta gwe bintu bya sitaani mu bintu mannange ebintu ebyo omuntu abali nosooka n'akimaliriza sijja birima kati kaakati ngende butambala nime ebijja kubanga ngenda kuddayo kuche sigenda birima kale katanzita sijja biri shiriki kati kaakati kati kaakati abawala bwabo waluwa abantu abamu abanende uza nti wedda mu nyumba yemu bajja kujoga nga bagamba nti Uganda wakulema wanema kati nzizayo kale nicho bola baba tuzayo mu kale kyetagano soka n'ogonda mutufu kubobero ina nawe ekyomwagalako wallahi Uganda ogiraba ndowoozo ogiraba olaba bade ne mitwalo 5 mukaga genda gula bintu dakike muziweddewo sabuni ne sukari tomanyi kya bituseko ko sane guni ne buto nyo koze omukisoze nako bigena kusalika katika ngendo gamba abisera nti bisse ku bantu katika kati tukulabe okomyewo oli musanyufu nnyo abana bange nsanze balamu alhamdulillah bo balamu bulungi nnyo neeza Mungu gwe nga gwe kyeyo singa kyenyumiriza amoki siina naye nga nja kukola by the way nagamba siina kyenkoze mu kyeyo obusenawe ebbanga lyogenda okola ekyeyo kino tosuubira nti osobola okugenda kati notandika okwetegerera ssente kino kiri kino nali nsigaza obusente butono nnyo obukadde mukaaga nga nzira butono nga njagala nkomewo ntwaleko abaana ku ssomero nga mayi mu January bwe nzira ne batwalako abaana ku ssomero ne kana akayumba kano bakakaddaala ennyumba eno bakakaddaala kayumba mundu omu waliwo abakanoonya kati ne ngamba nti nnoki obukadde mukaaga bujja kummala tebwammala obwo mukaaga kati abaana bange oyo namusasulira gwe nasooka sasulira oyo gw'olabye na John n'atamutwala oli ye yagenda era n'akola n'agula poloti ye ekiwenda n'akola n'edduuka lye erya sipeeya tumutumireko oyo tabiraba tabiraba ababize by the way Sulaiman Tamale big up Sulaiman Tamale okay Dubai ogambe ki enjibwa aiwa agambye ki kuide nga kama aiwa kyecho kyo kitegeza kyecho singibwa okay kati kwe gamba ejisoka abana bakimanye nti sometimes jibera mefo nze butufu bwe ndaba kubanze ndabako n'abakakikubako emyaka mukaaga era agamba nti ogwasooka gwansala teke ndi n'ogwo kubiri ne gunsala naye ate gino nfunyeemu nina kyenfunyeemu bambi si byangu okutwaliza awamu naye tugumiikiriza naye ate nga byangu omwana wange yali ye Dubai mukadde omukaaga nnabuyina nakati ninawo akasente ke ngenda okulyako mbaze eno kusomero secondary kwogenda toliiko ku sente z'okulyako ndi wankima alhamdulillah naye ku riziki yange toliiko sente kyoyagedde kituufu eyawula abantu sente eyawulira ddala abantu okay kati kaakati abaana babeera eyo n'agamba omuwalabu amboggoledde omuwalabu andagidde kino eno mbutuufu gwe nga gwe kusoomoozebwa kiko obadde okyasinze okufuna era n'okugumira nze ate ekyo kinnuma nnyo kinzita n'okunzita n'oli omwana akuboggolera aliwa
Abaana bato. Akubagolera. Waliwo omwana namusanga ayina emyaka ena. Nali nsimula amadaala bwe nti najjanga nkutami. Nzijjawo engato nansaza oluyikka bina. Ogwasooka ne bwino muzannyo yali tazannya yali kale okutizi okuba okumanyira anankola ki bw'amala okunkuba oluyi leero ne wayitawo ebbanga najja era nga nsimula nankuba nakwata akagatto n'akajjawo n'akankuba kabina ne mugoba paka mu kisenge wa mama ng'okudduka kati kankubulire zire ennyumba za madaala ezaffe sizzo era tetulina kalina justi tetukozesaayo namugoba paka mnju kale batabani tutuli wane nyumba yabwe eri wane namugoba namukuba twasibira mu kkooti kuba okumanya kkooti kyali kituuse n'okugamba nti tukole ki sharifa addayo aveewo agende akuba atya omwana maama n'atabuka ow'omwana taata n'atabuka jjajja n'atabuka naye mbagamba okuba omwana nti omwana wamukuba ki kuba ye yakuba kagatto gwamukuba ki nakwata kaggo Obuko je bulere olweyo olweyo nalumya tebakuba mwana lweyo nze nawe tonyumiza nemukuba nemalo mukuba nembagamba lero mu binsibire ko mbabire ze sagala kummanyira wali mukubi omulawo nayo olweyo olweyo omulawo nago tebagu namukuba mama we yali wonna mu musikako nemukuba mukazi nagamba kuba ati omwana oyo shagala abiki nemuka kalya shagala kalya shagala antakere shagala ogamba ta antakere shagala kalya shagara oza shagara shagara ne mugamba ne batabuka nange ne mbawayiriza mukwayiriza mukoti omusajja amanyi oluwalabu mukwano gwanga ali eyo bamwitabu musa ne mugamba ne baleete simu ne mugamba omwana nkuba buli lunaku nkuba nampandako n'amalusu ne mbawayiriza ne mbankaba ki ne mugamba okwo kumanyira omwana omuto akwata atya nankuba nze Gwani gwe batakubanga ogenze kola. Lekana omanyi. Je kolera emirimu jo. Obato yagala wagende okulonda nzo ayitola bayo bato. Yakulonda abatabayo. Ya kuleta mukolerera. Anti kweko okunonda mubanja abali baweereza ebifaananyi bya wachi walonda ekyange. Osanga wali muntu mulamu ngate oli mukakkamu nga bagala muntu mukakkamu. Anti awalaba kifaananyi kye walaba muntu. Munange ng'omusajja omukyala atabuka ng'agamba kale n'akuba omwana biki biki bwe bamanya ekituufu oli ayogera kimu bibiri nazza mu ddiini bagamba omwana ono ye musobya agende yeetondere ne bamuwa emitwalo ebiri ogyabwe ebiri ajja neetondere afukamire egyabwe ebiri nga zibasembe nnyingi ntono ezeffe eno kati mu kumi ebiri kati nafukamira nangamba Sharifa I'm sorry Sharifa gwe nawe amazi gayiwe kuli Sharifa I'm sorry Sharifa ne mugamba hoke kalas nabambuza omusanyi okuva ku ntobo y'omutima gwo kunze ye naye nga nange namukyapula wakakuba naye okuva olwo sijja kubalimba oli ayina abaana basatu noono abakamwana noono basatu siddangamu kumanyirwa mwana wa muwalabu paka w'enkomyewo bonna balabira kw'oyo n'omuwala namukuba omukulu ngali myaka ngeme 16 omwana myaka 16 jukira tagenda namukuba tebayina maanyi era we namukwata bwenti namugamba engoye zani avozoza ntombuulira nze nnoonya katambala nkakubuuza tonyega nemugamba ozijja kweyanga osuula wansolo okubaonoonya katambala lwaki mujoga nemugamba ziveeko n'agaana kati ebbaafu zaabwe ngumu nekwate ebbaafu ng'akutamye n'enjimu bwepya nadduka emisinde maama Sharifa abadde anzise bamanyi n'okwogera oluganda ng'omukubye nedda agamba maama Sharifa kira mautiina maama ne mugamba nja saagala kunsiriwalirako anti agasiri gasiri n'entabuka ate munyabwe bwe ntabuka kati nagamba teri nseri musaneri munsiri gwe tobimanyi anti ogambe agasiri anti si yakola emirimu nzenji kola kitegeeza anta gasiri nti mafi gasiri si nze nkola kati woba siggwa okola lwaki oddira engoye munno zayozezza n'ozisuula mu ttaka ngati tewali ki si mu ttaka kale nali nasiimuddeko naye enfuufu eyingira kale akozesa okujooga mwana muwala bw'ajooga lumbe lwa nnyina kati singa Katonda yakuvaamu ebbaafu eyo n'emwatikirako yandibadde ensobi nange nakyejjusa oluvannyuma era bwe nayingira mu luwumu yange ne nga naye mbutufu kintu kitono nnyo
Engweza bakati nkubye waki. Tereza amumulolimi. Teri shagar, teri kadama banerumu. Gamba we nagenda we bante ku kusula. Lumu yange bampa nebisumuluza byayo. Lumu manje kitegeza mubamu woso ekitanda ne woteke ngwe na bulichimu. Iye ne toyi yange. Baba wa lumu. Alhamdulillah nze najifuna. Family ebadde abantu ba making azibu itini. Okusoka bayina abantu bangi naye abavubuka oluvanyuma ne bawasa. Netusigalawo basatu. Bagamba bavubuka wasiza waka awuteta watu. Waliwo omu kati otyo kiri bwe kiti. Kati wababiri we bali bawasiza waka yasoka abasoka okuwasa omu yavaawo anti government boye bazimbira amayumba ne basasula mpola. Ngawe kiri mawanga amalala. Kati omu bamuzimbira n'agenda. Kati wane wasigalawo babiri. Nomulala n'agenda government naye yamuzimbira n'agenda kati wano waliwo babiri abawasa nabo bali bameka. Baji muzimbira nga ye yakutwala oba. Eyiye. By the whole van moji sasura ne gwayo ndoza kwete wencho gedde kuba sina aka idea okay bwe kicho bwe kiri ndabage na maso bone be yaula abamu then gwe nosigala mu kiyumba ekyo nemberawo abalenzi nesigazawo mulenzi omukulu omwoyo ne kye batayagala kwe kumulopa mbobo oyogedde ko ne mamwe mbobo mulopye kuba ku office kati nga bino bitubaddemo n'obutankanya ayagala oyo omulenzi akwata kube n'okukuba. Lwaki waloopye maama ku makitabu? Makitabu n'ekubira maama essimu. Lwaki oba omuloopa abakukubye? Njagala kudda waka. Okudda waka kubeera awo. Nsonga n'ebikwata empola. January okuva mu gw'ekumi njagala kudda waka. Insha Allah bukula. Nga kumi ngenda kuwa tiketi mu gw'ekumi. Ng'ebyo bigamba nsegabula. Maama. N'olulala n'akuganya insha Allah bukula. Buli runako obuchobera bukula obudde nange bukula kitegeeze nkya atadde ko insha Allah bukula njakola ki njakufunde wallahi mukazi yambuza buzagwa 10 ngwa 10 na gumu January emyeze yambuza buza ku kintu kimu nenyiga kale nze yandetera no ku mutima gwange sandi mulopi kuba nali sikyagala nkimanyi tebakyaga naye okumbuza buza ng'omwana omuto kyovola bakirungi okukozesa abasajja abasajja tebana bana lugambo enaku zina abasajja be basinga olugambo ewa sheikh omu yagambye imamu kyeyune yagambye bwedda bagamba ngambo abakazi bayina engambo balekerera okufumbira bababa bwe ne badda mu kwegeya kati mbu abasajja badda mu miti ne badda mu kugeya bannaabwe kuba abakazi baabwe bagenda ku byeyo bakolere ako abadde obo kawuliriza nze naye essimu eyo yange essimu eyo nenga baba sajja nga tuze mazima bali n'olugambo abasajja bayina olugambo lubawunyayo tewali bayina mizi bagenda nabo olugambo lubasinze bali abatayina bali abatayina si bonna kati tuli bitonde bitonde bya Katonda okay tutunulira ensangi zineno abaana abawala Facebook wade bafunira ko nnyo abaana abo bulenzi ate bali baana abawala nze ndi mukazi kati abantu abo bake ekigambo ky'obagamba baba bagudde nabo mukwa ngate bamala ne baba ba yabiyaye abaana bamanye nti abisajja bibbi abaana bamanye nti ebisajja biyaye ebisajja bibbi ate oyogera ebisajja ebibbi lwaki otunuulira nze ate kale gw'oli mukazi ebisajja bibbi wala ya mungu n'embutuufu labayo ate kanzireko n'emabega ew'omwana oli omuwala bwe tuba tuli mukwano sente ate nziyingirizaamu zongera omukwano anti ogenda okujja ng'osanga kiwedde nga buli kimu bakitaddewo n'ebirala ani aba abitaddewo kati oyo omwagalwawo ku ssente zaani bagambye nti nno omukwano guliko nti onoono omukazi osigala mukazi omusajja n'abeera okusapootinga ng'oweweereza akasente kisinziira nno ate n'omukazi oyo okumuggyako ssente kisinziira mukwatagana ki gye mukwataganamu ekyo naye engeri abasajja bambi abalungi ebali nga bw'okyogedde ontunuulidde era naye era obwedda byombuuza ombuuza nkutunuulidde kati ate sijja tunuulira oli siyambuza by the way kiregeeza kyategeeza waliyo abasajja abalungi nanze simanyi oba simanyi mukazi wo naye nga mukutwaliza awamu muli sidigwe sookooleke waliwo interview emu yerinnya eryo ina engeri gy'oliyita molishidi wuliriza nti nina mutabani wange bamuyita molisidi anjagala obulamu bwe bonna bangi kale nanze molisidi
wagenda nokola interview ku mukyalo mama obayalirida wanalongo abana be yabalekera salongo nogenda ekiro owe busabaga simanyi saidi zeye rugazi omukyala bali bamitana cheyune naye banange ku mutima gwange nawuliranga chimputteko nenga imama nga ino mwami omulungi abami abo bakyasangika ku mutima gwange nesanyuka nga buli sente yenna bwe yajimuweereza bwe yakoleje sente bajiteka mu kuzimba mayumba kanange nawa sente wano balongose wano Umwami utumukubira obugalo. Ngo yalongoza. Twasemba ya emitwalo ekinana gye bamuwa na jack esimu. Magula kesi. Na jacko esimu. Bajiba. Na jack esimu naba ofu nga tetukonekitinga nze naye. Olomukubira direct. Asizina zenyoni. Ati nalina ku wifi. Nga wabudde sibuyina nawe ne ngamba. Ndakaisinga nabireka ne ninda ne mmala kuddayera nalise. Yani bali mbambu mzee kakati nga bwenzi banne chichi kino che tuliko toti anze wembao toba cho toba kuna cho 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 tia ntongo wali wo mukene mugene mu mujewe mbazi jamuria ndo siti ambwa wali wo mukene we nkoko yenna muyingize muziko bazikende ali wala siti ambwa obazapo mpufaye bamugomunze siti ambwa kati aha obaddo chagena maso kati gwali agale simu ajirekeko ngarika ko ya chingo ready food yali ayagamba bwata abadde mulwadde bali ati nyachali chibi bwate bwate simanyi badde mulwadde bwate nga anti okwogera ati kale bubbi direct buba bubbi si bubbi ebintu byonna bijeyo bubbi yawula obubbi n'obulwadde obo buba bulwadde nanze bubbi bwammwe kozi tolimu badde neera bi nenga mbutufu sega mbutufu tudde gwe mbunte nga muno omusindi omuwadde sente z'okukola kintu n'atakikola aba tabbi aba inensonga lwachi ensonge chituse nuno laba Uganda yocha omuntu omusindikira kinana nga ine bizibu bizibu beto bisabina nacha bizibu beto binsibira ko mugu aja abajja kunnyonyola kati mwewe yakunnyonyola kati wayamana nakugama ntino abadde mulede tawuliranga tego kusinga nze mwala wakato no kama kati nani nyigira chimu bado ngamba nga mwana tongo singa yagama mtu kwanza ane aba first born mu bana si mwami owani gubo funye yenna yaba first born ebalala bebabiri nanze sibirina nekwe ya kasende mama uzagala nyonze bibi tumulabi first born wa nkafupi first born mulabi na ye kino nange no goza da kubira ngoma nozina ombusajja gubo funye yabo omwana abalane badirira abalala babazale nze nzala bana bange sizala basajja nafuna abasajja 10 ngamba n'abaana 10 kubanga abasajja bana ndonda kale baka abantu bosibula nga tumaliriza mu kiseera kinene mama nawera bye n'ekyo kyowesinga okulya ako kubanga munna bannange mukene mulese n'ebijanjaalo ebijanjaalo inalusa ebibisi tebina kyebinkola wakakasa nguze mukene nguze n'ebi na okay. Nguze mukene n'ebijanjaalo njagala okuwuuta ku mukene. Simanyize na kumanya. Mukene si waba mizozi. Na usanga nange mulina. Anaamponya oba wano katulabe. Eddagala wangambye dudduku. Ede house. Kati kakati. Mukene. Kuwuutako. Kijanjaalo kulyako. Byonna oyogera nva kati emmere ogenda jja. Mbadde njagala muwogo ne muwogo gwe njagala mukatale tabaddeewo. Njagala muwogo ono gwa kigenge. Kigenge? Nanga mpomera nnyo wa kigenge. Njagala. Nina babayi bange bayiza bengenda bakubira nti nkomyewo bampeereza ebyokulya. Kaakati nono kalabika bubi mu kamera kano akaveera. Kati muwogo wa kigenge yakola atya? Omwana mugamba jjawo akaveera kano kalabika bubi. Ebigambo bya mama wafe omulungi mubiwulidde. Era tukwebaza okukomawo Uganda obulungi n'emirimu gy'okoze na buli kimu n'okubeererawo abo bonna bonna b'obeereddewo n'okubeera omukyala omukozi omujjumbize era nyongero bajjukiza bannange nti omukyala ono shalifa nayinza nsaba mukama katonda abankulemberere bannange mutuuke bulungi mutambule bulungi kale
Nsibula nga mbagamba mwenna watawanyizibwa obulwadde bwa ulcers n'okusala omubiri. Sogera kwoyo gw'oli naye mu kamera. Okay. Igwe. Kati bonna balabire ku nze. Okay. Alusa. Nina alusa. Wava na ze Uganda. Newe natuka eri ne zikula. Anti, oyinza osanga wali onyonya amata n'ebirala weebi. Ate amata gega. Nava eno nga sinywa amata nga alusa gazinzijako. Nga bwe nganywa gampisa bubi. Ate bwe natuka eri. Amata ganyamba ate ku alusa. Ate kati ze gega zongedde okutuka. Kati gaba ze gago. Kakati eri engeri gye teri mmere. Emmere enkalu eyaffe. Nti ndidde ku ttooke, ndidde kawunga, ndidde ku muwogo, bambi tusula enjala. Obukyere obwo. Ate n'osula enjala ng'onyirira bw'otyo n'okugejja. Wabula bannange engejjedde ewashima ya Rabbi. Mutumirako maama wange omulungi. Omuddira. Ogenda beerayo eno omwaka gumuddeyo. Si mwaka naye towanvuya. Namala kotakota ngende enkole. Genda. Ya Allah. Baita we wajaita we naku 2 3 mugamba mpe sente niende ku internal affairs odo passport join us ya East Africa hey yawa ya Uganda hey toira East Africa nina ya Uganda kale bobo ina ya Uganda icho chikoleko odeyo mbonambiro ndozo kwasakanye fe oyino baka botu gambo busembayo mwe bali tuwereza okay mwebalo tubeererawo bambi kale twebaza mwenna abantu abakola ku mikutu ku YouTube okwo bambi mutubeesa beesa tetuyina bantu betunyumya labo muli mayumba simu yebaza yebaza bambi mbebaza abambati bafayo okay. Bafayo dalo abasajja bana abali ebuwalabu abasajja abo abali ebuwalabu bafaayo nnyo naye kisinziira ku ani ono ali ku gulaawundi kuba ku gulaawundi ekintu ekirina okukola ki okutandikira bambi olina ono na confirminga bali tyalo omwana gundi next of kini wajja akubira essimu ayogera bwati musobole okukola bwe muti singa bambi ofisi zonna bwe zikola kale bigambo by'omukyala Sharifa katoba sibulire waneno wano tubaddewa wano bayitawo lukole bombo bombo lukole ye wasibuka security e bombo ze simanyi balakisi zona zili bombo nawe ndiro nawo wansa waliwo balakisi tukutwalewo ewa wansa ndasobola laba abasirikale ndistede na yati awe bali abasirikale naye babye solidao baji bya kushikoma we yakakoma wabitegeddo bangambye nti abasanya gogala bako solido baji tutti niyo ino rugambo obeddo gamba basajja bayino naye na oluyina njogera ku kitaliwo singa mbaddenga olugambo ndukola ku kiki olugambo lweru no kati kanzo kemba sibule lukoye bulungi nyo olugambo mwerawa